Okay, ochali ku lifestyle wabale nyo kwanga mtu goberera. Ansubira muli bulungi. Tubaddawo ne zireeta omukyala Rema Namakula badda ku exclusive interview. Badda jinyumyako n'omukulu case. Tutakadde nji goberako ne mpuliza ku bigambo by'omukyala. Fina point of interest ebadde abasinga tubadde nnyo interested ku nsonga z'olubuto. Lwaki tuli so interested? Ekisooka kya byonna, Rema yafumbirwa 2010 mega. Yafumbirwa 2019 ew'omukulu Ssebunya nga 14 November. Mu Buganda oba mu Uganda omuntu kasage na mufumbo ekiba kisuubirwa kuba kuzaala mwana. Era bangi baalowooza nti Rema olukagenze wa Ssebunya tunaanagenda okuweza omwaka nga bebi abuusa. Era entambi ez'enjawulo zaafulumako ezaali ziraga Rema nti ali lubuto. Entambi za mirundi ng'esatu mwaziraba. Naye nga out of the sudden, all of a sudden, olubuto lubula. Nyo tadamu kulabika abantu bonna. Era abantu bangi ne bava ne bamusongamu engalo nti omukulu ono alabika yakulira abatundula embuto. Era ne batuuka n'omutumenya n'abatunduzi. Bangi babyogera ebigambo. At the same time alabika akozesa ebintu ng'obuweta. Rema avuddeyo neyogerera ku nsonga z'olubuto. N'agamba ekisooka kya byonna teri aliteeka nti ye okufumbirwa Dr. Hamza yalina okufunirawo olubuto. Tekyali kya tteeka nti bw'okola omukolo ekiddako luba lubuto. Rema agamba nti olubuto okulufuna kulina kubeera kukkaanya wakati we ne bbaawe kibatanaba kutuukako. Era agamba nti willing, God willing, bajja kumala bakkaanye olubuto balirufuna. Eby'emikolo agamba nti emikolo main issue tebeera yakufuna lubuto. Omukulu bakukola out of love. Ye kyaliko kiri kimu kyeyesigamyeko agamba nti kasita baakola nika, nika kwe kubagatta baagattibwa mu butongole, obuyisiraamu bamanyi nti bafumbo bawoowe tebalina kibamanja. So omwana bajja kumuzaala we banaba baagalidde. Ye agamba ekigambo kimu nti kasita they are still happy in their marriage, bakkaanya ne Dr. Hamza, obulamu butambula, tewaliwo omuntu alina kumuteeka ku pressure mbu afune olubuto. Era yagamba nti obulamu bwe bwonna tafunanga ku lubuto. Okuva yagende wa Hamza tafunanga ku lubuto. Kati ekibuzo nekijja mu ddiiro nti ate ye obutambi oli obuzenga bufuluma bubadde nga buvaawa. Naye nga y'omukulu Rema Namakula bw'atyo abadde aludde okulabirako mu public abadde amaze akaseera ng'ali eyali mu kyama gy'asirikidde. Tetumanyi lwaki abadde asiriseemuko but finally avuddeko n'ayogera eri eggwanga n'ageza okubaako by'annyonnyola. N'ensonga lwaki embeera eringa bw'eri abamukanda olubuto n'abagaba baire bagumu nnyo. Olubuto ajja kulufuna, ajja kuluzaala. Ekikulu kya byonna omusajja amulina mufumbo mutongole, taliika mu banja, they are happy in their marriage. Omusajja abalabirira abafaako, buli kimu kitambula watali yadde okubuuza. Those have been Rema's words according ageza okuba nga responding ku bigambo by'abantu badde nga bajja bamwogerako ebyekuusa ku lubuto n'ebisigadde. So ensonga bwezityo bwe ziri azitaanyiza ndowooza abasinga badde babuuza ekibuuzo ng'ekyo muzibudde okuba nga muzitegeera bulungi era answers ne ziba nga ziweebwayo. So n'abagamba nti anytime now olubuto alirufuna naye ajja kumala kuteesa n'omwami we Dr. Hamza ng'agamba omwaka omulamba tebannaba kukkaanya kiki ennyo. Kale kyekyo katulinde Dr. Hamza lwe balimukkiriza naye ajjeko mu kamera atubuulire oba ddala kituufu baateesa ku by'ensonga z'olubuto ze wasomano. I give it to you.